Okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Ndaira sirimba lero bino byogera byakumoyo oboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Kulikayo mukane mbulango webali kwirango cyali mukaba Delta TV tukole nkyali wanene ku Malakai Ecology room jendi munagigambye bagita Ivory nungi nnyo mukwane kitanda okiraba kimukiriya byebiri ebyakola ki ebyalagirwa side omukwano osobola kujja ku Malakai honeymoon packages weziri nungi wedding reception wedding party dinner party baby shower bridal shower so kujja nobikolera wanene ku Malakai Ecology ekitende ekiteteyi City Bridals ya Kinyamba zali Kamukamu Plaza Quinte Road eduka namba GF34 aina nechanyi dresses enungi ne maid dresses engato nzija katose center negamba nti ate saloon enkola kembiri bagita Sharita's Bridal nenga kate kyali saloon yokka mulimu saloon mulimu okusomesa enviri mulimu gomesi mulimu bannange biteteyi tuteka omukolo gwonna tulina video n'ebifaananyi cake decoration music ba ushers tulina honeymoon packages wano mu Uganda nebweru kale no Sharita's Bridal wobojja otusangibwa ku Nkrumah Road wako meximbi bakiyita Sal Complex negamba amazi ina kwera ngonywaga no genyini gegaliko Hillwater yaliko yali nawaka era nga Hillwater ali buli wamu Oshtegera yawangula award goboteka ku mukolo goboteka mu business yo Hillwater gemazi agatambula Chichenera video kugamba akati tugenda straight ku mukolo tugenda Kanyanya tugenda wali eri mu makago omwami gwe bayita Seguya era nga yazala omukyala gwe bayita Namatovu Sharifa eyasudde omwana okuva eri mu Busoga yasudde omwana mutacheba nacho Robert najja n'abenganda ze nabagamba nze mulaba omwana w'omuganda ono yantwala omwoyo naye abasajja abasoga bamanyiraavu yamwereza akayimba kamaro baliwo kati ono yaliko nga Sharifa yaliko Sharifa namugamba kompereza akayimba nange bye wamwe nabiyiga obinjigiriza baby naye namweza love mu Lusoga omwami olwamwogeredde Olusoga bannange omanye ebirabo bye yayiye biringa bingi Sharifa mulungi mukyala musanyufu yanyumye nnyo Rachel Kambi kulage tova ku Delta TV banaye abantu beekanyanya bwe bale kundaga mukwano bannange nange mbaagala nnyo leka tulabe omukolo guno tova ku Delta TV tukole Love is something that you can stop. Amusawo yaffe n'eyokubiri tuli ku mukolo gwa Okwanjula nga tuzze Kanyanya mabega wa Girls Petrol Station. Tulaba engoye ez'enjawulo eziriwo omugalo omukyala zagenda okwambala. Ate bwe tuze mu kidaala nawo decoration yabadde mulungi ng'alaga wa abakowe banaatuula n'omugolo omukyala wanaafukamira ngazze. Wakabirebere manya wendi mukwano to fulfill your desire when I not sanga kati sula naye manango mwana sula naye when I not sanga kati sula naye omulunyono sula naye chenjera muwende linonyeze wayegwe oya kufuna wayesinye nzo kukufuna nalina mukeso kukufuna byali byangu lugendo lw'omukwano si bwangu. Abakobaze mu budde gye bajja baagalayo omwami Robert yabanguyizza ne bajja basobola okukima omulungi Sharifa. Tata yasindisa abasawo okujja okubagema kubassaamu kitiibwa nti be bagenyi mulindwa. Kati mpulira biwulire wenalotanga kati sula naye manango mwana sula naye wenalotanga kati sula naye
wabaddewo okusaba wamu n'okuyimba ennyimba lw'eggwanga n'ebyobuwangwa. Twesimye nnyo olwa Uganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amen. Never the money on your one, the teacher so far. To salamu yange nono, omuwalanjagala yaddenga ni wabudu solo. Abasajja bangi. Bana bange twateekamu ssente nga tubeesiga gye mbatumye musanze balamu bulungi. Mwabo abazze ne mubakkiriza ate ne bayingira nga bayi. Ebambi bwe mubakebedde nnyo musanze nga kye kibaluma. Mwabo ate obwo obulwadde buluma ewali abantu abangi ng'alabye nabo oyo anaawona. Ali ku kipa y'amazzi okakasa nti tulina ssente mwali mutaddeko kidomola ate owookubiri naye obulwadde bwazze oyo takyawonya anaawona ajja kuwona. Bagiyita batye Wulira engalo eziri eno. Okubuuza kubeerawo mikolo gy'okwanjula kulaga nti amaka galimu empisa. obalabye Ogabira banno okukyayi olw'eggulo. Owulidde? Kakati mami ayinza obbagamba temujja kunywa kyayi, tewaliwo sukaali. naye n'owookubiri abakulembedde ng'ova eno. Temujja kunywa kyayi, tewaliwo sukaali. Omugamba baleese bali awaka abazze n'ebintu. Tebatuubula korona buli lunaku tuyiya sikiru oye tunywa prestoki nyumiro simanyi mutabani wa subiru wambula mu mazina olembegeddeeru. Taata gwe mulembe omuguta gwegwo. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Omuwulidde kale babuuzeeko. Eradde mukulu. You know the black boy come know the phone. Move from me, boy, I shake your bum bum. Bend your waist to make a feel a rhythm. Boy, me I like you when you do that I get on. Dirty, dirty, go let's go. Oh, the dan come up on me, Joe. Take it easy, no go break my bone. I go rock your body when you enter my song. My lover, you make me shiver. Nakupenda, bring your body closer. Ulizeeko. Kale bannyabo eradde mukwano Mukama atukoze bulungi. Londako kamu nga bw'obalirira nti abagako nabo nina ekyokbawo. Byakubalirira. Naye bw'oyoola Ali nagambye batwale ewakuyoola. Pretty baby, give it to me well. The way you went, you make a brother mentor. You got me singing, we get me up.
Omukwano g'omushishe gwakudde nekunkutula omutima lange ate omani ku kagali omutima sotanga kagali. Ffe tusinze bannaffe era dde bannyabo. Ensiibo etandise ottereera makubo mpaawo kabi ke tusanze. Ana sente dizirawo. Sente diriwo ab'okudibona abakatubuzi. Diriwo? Kale basebo. Saifa okola abanyabo. Eradde basebo. Eradde mukulu. Eradde bayimama. Eradde. Kukoleka amakubo. Kale sebo. Ebale kunyuma. Naye naawe kooti gyebale. Eyeyanjula aggulirwawo. Twaguddewo. Kitange n'awongera nga wagamba nti ani mu mmwe omwana we n'amusaba enjaba n'amuwa mugaati oba n'amusaba ekyennyanja n'amuwa musota. Taata kkiriza naffe tubeeko kye tusaba. Kitange olw'obukulu bw'ensonga eno kkiriza njive ku munga ali akatogo kubanga anaakalya yeesiisa akaleka ne kawola eri nga bw'akava eno n'asika essowaani n'agikyusa n'akadda eno. Taata kkiriza ensonga eyo ngisogolebwe ntyo mu mpolampola naawe ekunogaane. Era ku kyalo Nawaningi mu Busoga eri wulira engalo z'abavudde e Busoga. Kitange kino kye njogerako njogera kikaati njogera kirabika njogera kituufu ekitalimu wadde okuwannaanya. Bwetyo taata bwe yatuzaala n'atusembera wano tombeera wala mumbugiriza ate ololera eri wala. Kitange bwe yatuzaala ne tukulira wamu n'atuwedde ne tubeera abantu abavunaanyizibwa mu ggwanga lyattu. Kitange bw'omala okkula ova ku lujja n'ogenda eri ne weesera ne otandika okwetabulira. Fenno bwenna mwe twasenga ye munnaffe yasenga singo. Kitange bwe yasenga esinga eyo atuddeeyo wulira engalo z'abamuliraanye. Kitange bwe yatuula esinga eyo amaliddeyo ddala akaseera. Eyo ndi bulungi. Taata bwe yatuula esinga eyo awulidde nga wamutamye. Lumu twesitula ne mwannyinaze ono tugende tumulabeko ku mirimu gy'akolera. Twatula bbali ku kifugi nga yeekubagiza ng'agamba nti nkooye okubeera esingo. Nkooye okubeera ku mutala buyise bw'omu. Ne tumuddamu nti kituufu ekyo kyoyogerako obadde ogamba otya. N'agamba nti njagala kuvaayo ngende mu busiro kubayita ababiri. Kitange ne tumutegeeza nti olwo si lugendo lutono okumanya nga lunene olina sookera nabinoonya kubanga omanyiwo wali awasookerwa. Nalona tuba kubayita ababiri wulire engalo ze nazze nabo. Kitange ekyamazima yakkiriza n'agamba nti nja kuteeka enabinoonya sooke nnoonye. Wabula yatutegeeza nti awo yali amaze otuukawo. Muzaale abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala n'atugamba ekyo kyekimbulako. Ne tumubuuza nti ng'omaliridde nti nnyo owulire engalo z'abamuwerekedde. Kitange ekyamazima twayongera otuula naye ne tubuuza omwana omuwala kati tukoze tutya. N'agamba nti alina omuntu amuvunaanyizibwako. Omwana omuwala yatugamba n'agamba nti ye amala bitono tasobola nakwemalirira dda waggulu. Kitange yatutegeeza nti nja bakulemberamu batwala eri ssengange yategeera ebinkwatako era byonna byonna yabimanyi. Kitange lwatya lumu ne tweteeka mu ddona abatono abali wano naye nga bano baali bangi kwolwo tebaagenda. Kitange twatuuka ewa ssenga n'atwaniriza wawulira enduulu eyaniriza ewa ssenga. Tuulanga bwe twatuula ewa ssenga taata ssenga twamubuulira ebitukwatako. Ssenga yatugabula twalya ne tunywa n'okusiba n'atusibira. Kitange ssenga oyo mwennyini bwe yali atusiibula yatulaganya olunaku olw'27 omwezi ogwamukulukusa bitungotungo nga gwe gwa 10 mu ddaaza lino erya 2019. N'atutegeeza nti obudde bulibeera bwa misana ng'omusana gwakirira si bwe gubadde. Kitange yatugamba nti mulituuka ng'enkuba yatonnya eggulo limu wabula kwolwo teritonnya kituufu tegenda ttonnya kuba engalo. Kitange yatutegeeza nti bwe mulituuka paakingi eribeeramu ku bisoto naye mubigumiranga tebibaddeyo. Kitange yatutegeeza nti mulisanga abataka nga batudde nga bwe batudde kuba engalo gwe ategedde kye ŋŋamba. Kitange kkiriza tulaajanire ssenga oyo laajana. Ssenga oyo munnange bw'anaalabikako kuba engalo ali eyo. Ssenga munnange bwe tugamba nti bw'anajja. Bw'atyo ssenga yaleetebwa okujja okutulaga omwami. Ssenga yasengeka ensonga ku ludda lw'omugole omukyala. Yeah.
rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanyuse nnyo okubalaba bassebo. Kale basenga. Sanyuse nnyo okubalaba bannyabo. Senga nti bulibyo watuwerekera. Kati bwatula mu motoka wewaviiramu ate n'olekamu ebibyo. Kaali katambaala nno nga keeri. Tukagulira ebbaasa eno nga nayo njere. Nange nakanoonya nnyo. Munnange kaakano munnowooze. Leeta n'ebirabo bya senga ebirala yangu yabadde ki? Fiikum baarakallah alhamdulillah buli kintu kyonna senga. Awo kiri kitya. Omwami yajjidde mu mmotoka. Waaw, nga kyabadde kirungi. Wekoze oba bulijjo bakutuuza butuuza. Saba kitange kkiriza mukulu nsooke oyise ewakasiba nti teeke mu nywesa eno ndabika okubanga tuleese nyweso kitange olw'okuba nti gye buvuddeko ne wonna wonna gye twakulira omuntu bwe yaleetanga ekyokunywa nga kino ng'olaba kinyuma okunywa tewakipapiranga kubanga kuva ddanga okuwa obulukuumi weekuli kituufu omuntu yayinzanga okuwa emmimbiri kale olw'ensonga eyo sooka kunywako munonokakasa nti kyolese tekiriimu mbeera mbi kitange ekkiriza nsooke neebaza olw'enzikiriza yange gye nzikiririzaamu tenzikiriza kunywa nga simaze kwebaza Katonda kitange omulungi nkwebaza olw'okunkuuma nga ndi mulamu nompa omulimu guno omulungi okunsobozesa okunywa ku byendeetedde abakulu nga bo tebannabinywako mu linnya erya Yesu. Bw'atyo n'omukyala nayina gye omulundi gwe ogwasoose nga nnyumidde ddala kikyala kirungi kiwanvu kisharifa ate nga kisanyufu. Nyumirwa akaseera ke. na mavumba kwenye manoti nikuonge vya thamani ama niwe fundi wa kuigiza kakanumba masanja joti usiwe mbali nami maitalia ni julavo uwe nami haki ya Mungu nakupenda Lumbirati, mukama kulati wanange katika mwana balwe wale kawambali na Afrika abama sonezi sikini mukisa kuno kwali wange eno kufuna katika mfube kankubike ngalamu ilubirizi bosula wano Ngolo omwami asindika baganda be okujja okuwa omugole omukyala ekimuli era ne yekubeera kumwawula mu baana bawaka ne balaga nti ono gwe bazze okukima. Wulira ebigambo byabwe. Kati okuleti buli kimu kyonna ekisingira ddala mulina akasengejja
tusooke ng'okusengejja ebigambo. Kino omwo mu kimuli ekyakutereddemu akamuli akamyufu nti ekyo kitegeeza omumuli musaayi gwe. N'agamba akakeeru kategeeza gwe kagwalaba kubanga langi enjeru buli omu agiraba. N'akugamba langi eya kiragala etegeeza nti nno bibatadde gwe naye. Era ataddemu ka chocolate aka brown etegeeza humility, etegeeza earth, n'akugamba nti ajja kulekayo ebirala byonna akuwa ensi eno. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.